namba 3 Basimatuse okufira mukabenje ka motoka kagudde wabigalo mu gombolola ye wabinyonyi mu district ye nakasongola basi namba UBF lukaga 18 T suze ya company ya Nilo Star bwetomedde fuso namba UK 475A ebadde etunudde Kampala mukabenje kana omuntu omu alumiziddwa byansuso nga kaguddewo ku ssaawa nga 12 ez'okumakya oluvannyuma lwa basi ebadde eva mu Arua ng'eyolekera Kampala bwetomedde fuso ebadde esimbye ku mabbali g'oluguudo yo ng'ejuva emabega omwogezi wa polisi y'ebidduka mu ggwanga Fande Farida Nampima agambye nti batandise okuyigga ddereeva wa basi akoze akabenje kano so ng'omuntu omu akoseddwa addusiddwa mu ddwaliro lya St. Francis Hospital Kakoge. Akabenje kano kabadde wakati w'emmotoka namba UBF 618 T Isuzu bus eya Nile Star Company n'emmotoka UAK 475 Fuso. Akabenje kano kagudde mu kifo ekimanyibwa nga Wabigalo Wabinyonyi mu district y'e Nakasongola ku luguudo oluva e Kampala okudda eggulu. Mu kabenje kano mukosebwamu omwami omu amannya ge tegannamanyibwa. Kiteeberezebwa nti basi ebadde eva Arua ng'edda Kampala bwetuuse Wabigalo esisinkanye Fuso eyafiiridde ku kkubo. Naye nga Fuso eno naye etunudde ludda lwa Kampala nejja n'egiyingiramu n'egitomera naye nga Fuso ebadde yataddewo obupande obulaga nti wafiiriddewo emmotoka. Meya wa Town Council ye Kyamulibwa mu district ye Kalungu, Sagala Godfrey, mweraliikirivu olwa Town Council ye okubula ensimbi ezirima n'okuddabiriza enguudo mu kitundu. Nsubuga Muzaffalu, katuwe ebisingawo. Meya Sagala Godfrey mukogerako ne radio y'obujjajja kavumbeza mikutu ategezeza nti mu financial yeno bateekateeka okukozesa obukadde bw'ensimbi 37 okugulawo enguudo mu Town Council ye Kyamulibwa kyokka nti mu kkooti eno tebafunangayo wadde omunwe gw'ennusu ogumu bwe guti okuva mu gavumenti eya wakati ono ategezeza nti mu myaka egiyise abadde aggulawo enguudo nnyanya buli mwaka mu Town Council eno wabula nti ku mulundi guno akasente tekalabika. Meya Sagala Godfrey agamba nti ku mulundi guno olw'okuba nti sente ezikola enguudo mu kitundu kino tebazirina basazeewo enguudo zino bazisaaweko busaayi n'agamba nti enguudo nnyingi mu Town Council eye Kyamulibwa ziri mu mbeera mbi naye kya nnaku nti tebalina busobozi bukola ku nguudo zino. Abatuuze b'ekiwunga ku luguudo lwabadde olwali lutunuuliddwa okukolako mu financial yeno njagala kubasaasira nti oluguudo olwo lwazzave kiralu lukyalemye akasente gavumenti tennakatuwa naye katulabe embeera bw'enaatambula oba mukama n'atusasa gavumenti n'etuwa kasente olwo tujja kubeera nga tukola enguudo. Njagala okusaasira abantu bange abatawunikanso nti enguudo ekiseera kino mugiramu tusaasira akasente kakyaganye kasente tekanalabikako okuva mu gavumenti naye njagala obategeeza nti obudde bwonna we kalabikira enteekateeka ezigenda kusigala nga zitambula nga pulaani ya Town Council bw'eri. Olw'ekyo ku mulundi guno neza rutini maintenance twazifunye so njagala obasaasira naye tubeere bagumiikiriza manyi nti obudde bwonna akasente obuli akajja kulabira katuddemu tukole bulungi enguudo nga bwe twazikolangamu. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsubuga Muzaffalu e Kalungu mu Buddu. Abasawo bawabudde ba maama bayonsa banyiikirira obuyonjo bennyini bayonja amabeere gaabwe era bafuboka kasanga gaba mayonjo nga tebannayonsa baana okwewala okusaasaanya endwadde. Omwezi ogw'omunaana sabiiti esooka ekitongole ky'ensi yonna eky'ebyobulamu kyagiwaayo mu nsi yonna okujjukiza bannakazadde emigaso egiri mu kuyonsa naddala abaana nga wano mu Uganda sabiiti yonna eweddeko ng'emisomo gikwajja mu bitundu eby'eggwanga eby'enjawulo. Musomo gubadde wa Kiso omumyuka wakulira ebyobulamu mu disitulikiti ye wa Kiso Sister Betty Nabuganda akinoganyiza nti obukyafu obuyitiridde busobola okugoba abaana ku mabeere ne bagakyayira ddala. Okuyonka kutukuyita kulinga okulya nga bw'olaba omuntu omukulu saawa za kulya nti omuntu yenna omukulu bw'oba otusiza saawa ez'okulya bakuleetera emmere bw'ogitunuulira emmere eyo bagisise bulungi nnyo erimu kalazi nnungi nnyo nga malusu gatandika okujja mu kamwa ng'owulira nga oyagala jjiri akawoowo akagivaamu kokka yadde togirabye kakuleetera okwagala ojjirya. So okuyonka nako bwe kutyo bwe kubeera abaana bano babeera n'ensonga lwaki bagaana okuyonka ensonga
soka ya mchafu. Omchala ye nabu vango limujama. Okugeza. Ntitona haba mavere gano bulibwega kutonya mungo yoba kumubili. Negalu wako gaunya. So vobanga tona habye burunje. Mubili kugunya. Noba nchala haba mutebama nyiku na haba burunji nyo. Munkwawa. Muso bolo kubanga na mumunya. Omwana ono genda mute kakubeli. Ngomusembeza wano munkwawa zo. Na kumubili go. Vobanga tona habye burunji nga gunya. Chiringa awado omuntu emmere. Omuntu omukulu emmere nayo gimuweredde mu kifo ekiwunya. So mwana atandika okirowooza nti baba batu boba tebamanyi kugamba nti wano sijja kugaana kubanga wawunya. Oba oli musonseseyo naye njali muluma. Ng'ayonka naye nga ayonka bw'awunyiriza ebintu ebiwunya obubi. So ekivaamu omwana asobola okugaana okuyonka lwa bukyafu bwa maama. Sista na Buganda era wabudde ba maama nti bakomye okumala gawa baana biragalalagala naddala ebikaawa kubanga nabyo oluusi bireetera abaana bano okunyiwa amabeere. Nti okumukyusiza kyusiza ebintu byatategeera. Omuwadde ebiragalalagala tulina ebiragala byaffe eby'ekiddugavu bikaawa nnyo. Ebombo bakugambye tonyezaayo k'omululuuza. Omwana n'anosoka omutonyeza omululuuza n'oyisawo ddakiika ntono ng'oteekayo ebbeere kati ayonka ebintu ng'alaba ng'ajjukira biri ebikaawa ennyo. So ebintu bwe bityo bimuleetera okugaana. Then n'abo ababa bakuzeekuzeemu abaana bayiga nga bakoppa bukoppi. Yandiraba nga banne balyanga bakozesa ejjiiko. Kovechiko kati ekyokuyonga awuliranga ekimumala kw'emirimbi naye aba ayagala atandika okukola ki okunywera ku kikopo nga banne so bimubuzaabuza n'ekivaamu n'agaana Buganda ekyokuyonga. Sista na Buganda era kinoganyiza nti bamaama kibakakatako okuyonsa abaana baabwe kubanga omwana bw'ayonsebwa obulungi afuna amagezi talwalalwala n'emiganyulo emirala mingi. Abazadde balabuddwa okubeera abeegendereza eri abaana baabwe nga bazze mu luwummula babatangira ebizibu enkuyanja bye bayinza okugwamu nga bazze awaka. Omwogezi w'Obusiraamu mu bukulembeze obw'ekibuli era omusomesa ku University Makerere Dr. Muhammad Kigundu agambye nti ebikolwa eby'obutaliimu byeyongedde nnyo mu nsi muno ensangi zino bw'atyo kwekubiriza abazadde okulondoola entambula z'abaana baabwe. Dr. Kigundu era alabudde abazadde beegendereze nnyo emikutu gya TV abaana gye balaba n'emikutu egya intaneti. Twagala okulabula abazadde nti waliwo emikutu mingi egy'ebyempuliziganya ne TV ezo ezitandise okulaga ebikolwa ebikyamu eri abaana baffe naddala Sodomi ne Gomora. Mugenderere nnyo TV zemulekako abaana okubanga kijja kuba nti kibaleetera buzibu. Omuze gukyase nnyo gufuuse ekizibu ekinene gujja kumalawo obulamu bw'abantu baffe. Bananga abazadde mufeeyo eriiso libejjoji. Mungeri yemu Dr. Kigundu abuuliridde abazadde baleme kuleka baana kulangajja nnyo mu luwummula wabula bakozesa akadde kano babatendeke emirimu gya waka. Abakulira ekibuga Mubende baweze okukuba mu mbuga z'amateeka bannannyini bizimbe mu kitundu ekyo olw'okuguguba okusasula omusolo ogusoloozebwa ku bizimbe. Kidiridde bannannyini bizimbe Mubende mu munisipalite eyo okugaana okusasula omusolo gw'ebizimbe byabwe nga bagamba nti munisipaali yababinika omusolo mungi nnyo. Tawuni kiraaka wa Mubende munisipalite Alexander Tandeka ategeezezza nti bano bagenda kubatwala mu mbuga z'amateeka bakangavulwe olw'okukonzibya entambula y'emirimu munisipaali nga bagaana okuwa emisolo gya gavumenti. Kuti limu vacation era kuti bwe navaayo mu vacation twamaze okusayininga ne ba court brokers twatwala mu court going to issue summons kubanga omuntu oli asasudde omusolo ono tasasudde ono w'omubba. Nga bannansi bakyalindirira enteekateeka n'ensimbi eza Parish Development Model abamu ku bakulembeze n'abatuuze b'ebukomansimbi baagala gavumenti esooka egabira abatuuze ensigo ebya Parish Development Model binaabasanga oluvannyuma. Sebufu Junior Mubaraka Katuwe ebisingawo. Meya Sagala Godfrey mukogera ko ne radio y'obujjaja kavumbeza mikutu ategezeza nti mu financial yeno bateekateeka okukozesa obukadde bw'ensimbi 37 okugulawo engudo mu town council neye kyamulibwa kyokka nti mu kkooti eno tebafunangayo wadde omuno gw'ennusu ogumu bwe gutyo. Gavumenti ya kuno yali yalangirira dda nti ebintu ebibadde bigabibwa gamba ng'ensolo ezirundibwa endokwa n'ensigo ezisimbibwa kati abantu baakubyegulira
ngabako isa sente zegendo kubawa mupalishi mmodo wabula. Olwechi seranga sente zote zinatuka mumiruka. Ngataba tuze beta gebi koze sebuga ngen sigo. Aba kule mbeze wamuna aba tuze bukomansimbi katiba sabi government. Esoke egwe walunji ne wabi. Egulira abantu ebintu bye beetaaga mu kiseera kino. Kabogere Hussein amanyiddwa nga meya w'Kabangereza. Ategeezezza nti ddala kituufu abantu omusana gwabookya nnyo sizoni ewedde. Tebaakwasaamu era bangi tebalina nsigo wadde ekyokulya. Kwe kusaba gavumenti eyiye ebagulire ensigo kuba kaakati enkuba yatandise okufudemba. Nze kusaini Kabogere, nanti omuluka gwegayaza, isindike eyamba abantu ebawe ebirime nga kasooli n'ebijanjaalo. Enkuba etonnya abantu bazinya ebinnya, ebinnya biri awo byereere. Ate Basimatuse wenjogera nti Basimatuse mutuufu yakuula bukuluzi, tetambula. Tukisomeseza abantu, tukoze tutya, ne Basimatuse buli muntu weri yatusobedde yakukulula, oba ya myaka gijja. Uwea visela biya kaluru mbutufu mtu vya atu sovede. Kula CBS FM eyobu jajia nanta singwa. Mubalaka Sebufu Junior. Ndibu kwa Mansimbi. Nanyi nitako omu Masaka asazeo kugabira abasenze abali kutakali ebyapa mukawefube okakasanga banyweza obusenze bwabwe. Tom Sangi Kainja. Oluvannyuma lw'okuwa abatuuze 15 ebyapa ku ttaka lye erisangibwa ebbali Nabugabo mu muluka gw'Essunga mu ggombolola y'e Bukakata mu disitulikiti y'e Masaka, nannyini ttaka Vincent Musiige alabudde abatuuze abali ku ttaka lye bafube nnyo okunyweza obusenze bwabwe nga bafuna ebyapa oba okusasula obusuulu mu kifo ky'okuddukira mu bannabyabufuzi baagambye nti abamu bababuzaabuza ku nsonga z'ettaka. Ngenda yengamba abantu bange banne muve mu kubana bya bufuzi abatasoya gula de kajiko kataka nze mujje wange olujirugule ate nabaina lye mutunda mujenze nja kugula kubanga nze ngula ate nentesa nabantu abaliko naye banabe bufuzi babuzaabuza abantu tebasobola kugula de taka lyo ngaliko abantu ne babatereza. Bino Musiige Vincent yabiyogeredde mbatuze bebali Nabugabo e Masaka abakunganide makaga sente bwe kyalo kino okufuna ebyapa byabwe batulentende kutaka kakwebali awatali ajja kubata ataganya wadde okusengulwa bannakigwanyizi. N'agamba nti agenda kusooka kugaba ebyapa 50 eri abatuuze abasaba okubifuna okusobola okunyweza obutuuze bwabwe. Ssentebe wa Bbaleero C1 omukyala Teopisa Nakanwa Haji Kasozi wabula ye agambye nti abatuuze be abatuuka ku kukkaanya ne nannyini ttaka Vincent Musiige bo baddemba okufuna ebyapa kyokka n'amusaba ademu aito lukiiko olulala abatuuze bonna nga weebali babeerewo nti kuba waliwo abalina obubanja obutono abatasobola wadde okwegula nga bo basobola kuwa busuulu. Naye nkyalinamu abantu bange abafuna mpola alinaka akatono kalimirako ako kenjagala bamale okubatuuza basobole okuwa obusuulu. Siyinza bakkiriza nti bakole ki, babajjako akatundu bakatunde nti bakawuzeemu kubanga balina abaana tebalina bagenda kulimira mmere. Abo tugenda kutuula nabo basobole okuwa obusuulu bwabwe. Abamu kubafunye ebyapa basanyukidde nnyo ekikolwa kino. Sooka okwebaza ennyo Mwami Musiige olw'enkolagana gy'ataddewo makkati gaffe n'abataka n'abatuuze ab'ebibanja ekitali ku mataka malala. Tom Sange Kayinja ku CBS Masaka City. Bannaggomba bali ku muyiggo gwa nsimbi obukadde bw'ensimbi 10 okuwanirira ttiimu yaabwe y'essaza ewangula ekikopo ky'empaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno 2022. Patrick Serugo katuwe ebisingawo. Amyuka ssentebe wa ttiimu y'essaza Gomba omusuubuzi Byansi Gerard owe Kanoni ategeeza CBS nti ttiimu y'essaza Gomba tubidde mu kizibu kya ssente tinga kino kivudde ku ttiimu eyo obutaba na muvujjirizi oba sponsor nga n'olwekyo bayimiriddewo ku nsimbi ze bakunganya ku miryango gy'ebisaawe ezitasobola kubamala. Mu kwogerako ne CBS omusuubuzi Byansi Gerard agambye nti ssente ze bakafuna mu bawagizi n'abazira kisa wamu n'ababaka paalamenti abava mu kitundu eky'eggomba ntono ddala wano wasabidde abazira kisa bonna n'abamakampuni oba abantu abayinza okuteeka ensimbi mu ttiimu y'eggomba tibagidduukirire. Ate n'asaba n'abo abalina obuyambi obw'ebyokulya, ensimbi enkalu n'ebirala nti babitwalire abazannyi mu nkambi yaabwe eri ku PTC ye Kabula Soke. Byansi akowodde bannaggomba bonna okweyiwa ku kisaawe ky'omupiira ekya Kabula Soke PTC olwaleero bawagire ttiimu yaabwe nga yeerigaana ttiimu y'essaza Buweekula
naba kubiriza no kumempisa banagomba banafe tubasaba okujja ku mpira gwo lwalironga musanvu ekabula soke tugenda kumegana ne buwe okula mukimanyi gwe okula tetya tugobera wano waffe nenga omupira ogwo twagulinyisizzaamu ku lwebi ensonga yenfuna timu yaffe ino obwetaavu obwessente bungi nnyo mukimanyi banagomba mwe bawagizi ate mwe basponsa b'omupiira guno bannamba emu kale ababaka baffe bagezezzaako naye nga akasente katono nnyo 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 Rasibes nze Patrick Serugo. Necho munafe begabade ya maulido kufambi tundu vya Buganda, tova kuchaba safama radio yobu jaja, nze kamulege ya chileo chwanuka, awangale sabasaja.